wasiba ko kugundi omenye okusiba oluwombo iba nacho hizo chibuzo omukazi akuze nganze nkirabo okuze ya ate to chicho chikatiza nze wenche yogera chinyamba nego bo chikatize nyato chonona kale kulaba okabambi omenye okusiba oluwombo ate empombo eze mirundi eze ejenja ulo kubanga mubamu empombo ze basiba okusinzira ku kicho osiba yes ko occasion lulagala kirugendo okozesa ku luwombo ki kati yao kati yao nobulagala bwenyine buli munda ye bateeka mu nobwayi bwo adidozo ulira we twakuliranga tulo ngebisere bisinga tulowoza emirimu gye batutumanga nga baba tubonyabonya omanye kutwe okuteeka ku bafu yengoye ngezimu bambi tozisobola ne kati nchapu nga tozisobola oti no nga tozisobola ngola batozisobola n'emyaka okugamba nti no sibemmere n'osibirako enva endala n'oteekerako emmere endala nga baki bwetwabanga bwetwabanga n'olowooza kubonyaabonya olw'ensonga nti twabeeranga famire twakulanga twabeeranga w'abantu bangi naye kugamba nti saaniika eyo emmere oba ne bagamba ojinyiga gwomanyi olulaga bwe bwokya sina bangi ne famire ez'abatono nti ne twabanga waka ne mami nga ne oba osibyewo naye nga muliwo babiri ne mbaawo basatu kati ng'olaba gwe gwatuma olaba akubonyaabonya akujja kukuzannya kati ng'olabira ddala ddala akubonyaabonya but you grow to understand that tekuba kubonyaabonya olunaku olwaleero engeri gye tulina abaana ewaka Diana enneeyisa y'omuzadde ewaka yalibadde etya abaana bakomyewo ewaka abazadde abamu bavubuka nnyo tewali azaalanga muto teri mutaazaala gamba nti just baganye kwa digestinga kukula baganye okukula kyosanga ashisha potse waka osanga machupa g'omwenge waka abaana babayigiriza be bakuma n'obwo obuntu obwo bwe bakubanga amanda agagenda ku shisha potse right now nga abaana bakomyewo osanga omwana myaka 15 16 omwana tamanyi bawatatooke ng'omwana tamanyi we basiimuula nnyumba ng'omugamba okuuta sandals ez'omu nnyumba akuba omulanga okitegeera ng'oli jes alaba omubonereza like takirabanga nako era nga musaaga I'm telling you the truth kyekiriwo right now anti kyekiriwo naye kati gwewakulira wali osobola okukuba omulanga wanje ng'ebyanzi biryawo biringa bimeka oyina obyoza n'omala ate olimbi luli wali eri lukulinze ate ng'olina ovaayo muyina okugenda okukima amazzi mugende mu nnyana so naye kati omulembe guno ate ffe tulowooza nti abaana okubatiitiibya nti kati tugeze abaana bakomyewo mbaleeteko wano mbaeka treat babeerewo basule waneeno ewaka omukozi ajja bikola remember tulinayo washing machine buli kimu ewaka gyekiri omwana ajja kubanga saagala omwana wange abonebone for us we think eyo laavu abaana tubalaga mukwano kumba ate tuli mu kukola kirala nnyo tuli mu kwonoona nze nandibadde mbuuza omuzadde ali eyo ng'oyagala omwana waabe bw'akula afuuke ki kuba kyekibuuzo ekituufu nti gwe bw'osanga ababanno baffe kale tugambe gwe wampasa n'onsanga nga byonna bikola gw'olowooza nava mu ggulu n'engwa n'omwana wange nandyagadde ndabe nga leero yafumbye yagolodde ku ngoyeomutereeze naye kati ab'ennaku zino olulimi tebalumanyi kambuze katono nyo bye mutuma okuyigiriza abaana bo bamanyi ekyo nakyo kibuuzo mulimu abamanyi naye olw'ensonga nti kati embeera yakyuka mukama yamuwa ku ssente waka waliwo washing machine waliwo abakozi nga babiri okitegeera talaba nsonga lwaki omwana amubonyaabonya kyo kitwalibwa ng'ekyokubonaabona ffe twabonaabona nnyo mukyalo era oli agamba nze nabonaabona omwana wange tajja kubonaabona yalowooza nti omwana omuyigiza we bakunya olugoye bwe bagolola olugoye yalowooza okwo kubonyaabonya era agamba emirembe gyakyuka olwedde kati waliwo washing machine n'omukozi asobola okuwaata emmere lwaki omwana wange aba abonaabona kati owo bw'agiwaata ne tugirya
Goluye wa munno lwacho mbonyabo. Ate aliwa gwabonyabo. Eya jokola, golo zaita kowa. Ero lya chogama ntino fe wano wetukola tulina kola ngando goyi obanga mutima ntite tutekujja kusirika paka. Abaana baffe ekisooka tuyigiriza abaana keywords ezisookerwako please thank you I'm sorry byebigambo ebisookerwako abaana baabano tebakyayina remorse tebakyayina nsaba kunsonyiwa tebakyayina neyanziza tebakyayina kutiamu nomugamba mama agenda komawo nkulope sha newona mugamba tajja ko abanyino kuvuma na gamba nomugangira ko hey, kali tewali buzibu nkuyambe ko mukubire simu tetuina jetutwala generation yeno batugenda bale kababere bangalo bunani kubabo bato muyigiriza buno busokerwako kuwala kitanda che kunaba kusenya manyo kuoza pantsi ze ate abo kukozesa toilet size zo mu nyumba kukozesa toilet omwana tamanyi naye olaba bwetu twagala okuchusa ndowoza yange yeno tuddeyo kunkuza era kyotandikiddeko nga bwe bakukuza bw'oba olaba nga bakukuza bulungi wandyagadde okuba n'ekibala ky'omwana nga naye akuziddwa bulungi ddayo kootunuulira emabega maama we asobola okuba nga alina byeyasobyamu yakambuwaliranga nnyo yakolanga bw'ati nnyo kikyoyinza otereza mu bye yakolanga gwate okukikola beta naye nga tomukuziza mu ngeri ennungi society okujja ng'ekyuka abantu okujja nga bafuuka ababi famire okujja nga tezikyali famire emikwano nga tegikyali mikwano bireetedde abantu okwekyawa abantu bayingidde mu kye twandiise depression bafunye zi stress beekoze ebintu ebibakyayisa obulamu bwabwe ne bakyayiramu n'abalala nti ebyo bireetedde abantu okufuna ebitima ebibi omuntu ono gwandibadde okwasa omwana wo n'ogamba nti bannanga omwana ng'agenda awumulira ewaabwe n'amutulugunya otidde omuntu oyo olw'okubanga omanyi nti ayisizza bubi omwana wa gundi n'owa nga amuyisizza bubi ayisa bubi omwana wa mujja we society egenze ekyuka era abantu bazze bakola ebintu ebyettima mu mbeera bwetu kituleetedde okwekengera abantu abasinga n'okuleka society okujajinga nti ebiseera ebisinga wandiyagadde nnyo omwana wo obeere nga omukuziza mu ngeri gy'oyagala okumukuzaamu n'ogira n'ogamba nti nandibadde mutwale ewa gundi nannyambako okwongera okumutereezaamu oba omubangulamu naye oba anaakikola atya n'omutiisa omwana kwe kusalawo okukola ki owithdrawing abazadde abamu batuuse ne ku mbeera ey'okuba nti they are too busy to give their kids time nze saagala isaawe n'olowooza eggwali eyo gwe tulaba nti abasinga bajajinga nga bagamba yaabo bazadde bakimanyi ye bafumbo this doesn't need someone to be a parent okuyigiriza omwana okuyigiriza omwana nti webati webakozesa toilet tekitukwetagisa kumala kubanga olina omwana okuyigiriza omwana nti nno bw'oba osobezza omuntu omugamba nsaba kunsonyiwa bw'oba nti omuntu w'omukulu ayogera tomuddamu sirika ayogere naawe oyogere osobola okulaba omwana mwana nno muto naye ye ng'akulaga ali bold like asobola okweyogerako oli mu kwogera omunyonyola something naye nga bakiyita kusala kirimi takukkiriza kumalayo abazadde bawanyisiganyiza ebintu bibiri ne babisobya nti waliwo kye wandiyise confidence n'okukuza omwana ate nga talina mpisa discipline nga talina kali discipline najibuzaabuza ne confidence omwana olw'okuba asobola okwogera ye n'alowooza nti omwana we that is pride omwana n'ojja n'omugamba ekintu n'akuddamu nga bw'ayagala discipline talina wadde nga confidence ye akola ki agirina ebibiri ebyo singa abitereezaamu confidence n'agisigaza because buli muzadde yandiyagadde okubeera n'omwana alina confidence naye wandibadde ne discipline ogitereeza confidence nebitambulirawamu omuntu alina confidence ate nga alina discipline agenda okuyimirira gye apologizing emumaaso ga kugamba nti I'm truly sorry amala gye akugamba nti I'm truly grateful ebintu ebyo birina engeri gyebikuleeteramu okwagala omuntu ene wandibadde tomwagala so nsaba bikulembere mutuliremu okuwaanyisiganya ebintu ebimu okulowooza nti ate byebigenda okukola ki okutambuza rather okuza abaana baffe n'ekirala twagadde nnyo bokoppa because abaana katika nkuba ekyokulabirako buli mwana essaawa enaayogerera oluzungu ye mwana owakabi yali kuno buli mwana ayogera oluzungu nga kwegamba lukisusa ye mwanaatusinga ebigambo bwetulabanga omwana bamukuzizza bulungi betutiitiibya in actual sense
it is okay because oluzungu lwagala era ayogera bulungi nnyo naye the end of the day yebigenda ku accompanying echo ebino mufule ekyenjawulo mu nsi so discipline tetujerabira naye agendo jimuteekamu gwo muzadde asokedde ddala ekisooka weyagala we wali wenatandikidde nti depression eno ne stress n'ebirala ebireetedde abantu okwekyawa bireetedde abazadde okuza obubi abaana agira n'agamba ye nfaaki okitegeera oluusi omusajja tamufuddeko munadda ku mwana n'amugambira gatira agagambo n'ayagala akyayise apeintinga ekifaananyi ekibi eri taata yafuuke mulungi eri omwana oyo anti keze ekyo kituleeta ku kino nti abazadde basudde obuvunaanyizibwa bwabwe n'osanga keeza nga ye maama ye taata ye school fees ye musawo ye buli kimu taata ebigambo bya ddamu byampeereza nze maama nga bamugambye omwana mulwadde nasooka n'akubuuza nze ndi musawo tetuyina emmere yakulya temuyina mikono kwagamba ebyo ebigambo bye olumu tuba tubyogera ku masimu nga n'abaana bawulira omwana ono omuteekamu ki mu mutwe gwe gwali ewala tobeera naye tomumanyi byayagala tomanyi bimufaako tomanyi nti bwalya kino kimuleeta allergies oba kimukola bwe kiti naye gwe oyagala omwana oyo abeere straight nga gwe bw'olowooza gwali ewala nenze ali okumpi wamukimanyi nti bw'osanga omwana atakuze na taata we aba ebiseera ebisinga ebigambo bya maama yabimanyiira nga talina kyamugambayo nga omutunuulira n'omugamba gwe nno kankubuulira enja kukuba edda kkwatako n'akutuna n'agala bannoono anankwatako ddi agenda kunkola ki nga talinaamu kintu kyonna kimuwumba umba mumanyi nti n'eddoboozi ly'omusajja mu nnyumba lyokka lina engeri erikkakkanya abaana naye kati abantu balese bamaama babeere byonna omwana n'awummula n'ota taking initiative egamba nti kaŋŋendeko ewaka ndabe omwana oyo gy'abeera ndabe bali batya basula batya bayinza okuba nga basula katindo nga akola mu owino n'akola byonna gy'akoledde bajjawo ne banyumya emboozi zaabwe n'omuntu omuto atannatuusa ku digestinga bigambo ebyo ekyo nkyogerera wa ekyo nkyogera ntya naye nga by'emyaka gyabwe naye nga ye tebamufuddeeko kumuwa audience kumugaidinga nti you don't say that you don't do this tokola bw'oti bwe bakuwa emmere ogamba thank you bw'omala n'oyimukawo n'otegulawo n'otwala essuwaani ezo n'ozooza eri kintu kisinga bulungi mu nsi nga mwana munaku kwemanya kumanya nnaku abazadde balina ekintu kye beerabira nti ekiwangaziza nnamba esinga ey'abaana essaawa eno be mulabanga abantu abafunyefunyeemu oba abafuuse ekintu kwe kuba nti balina ka discipline awo ke bamuteekamu ng'omwana oyo embeera gye baalimu nga si nnungi because bw'omanya nti embeera yo mbi ebiseera ebisinga olina okwefubako okulaba n'abeera ntya n'awangaala ntya n'abantu kati abazadde akantu akuba katendeka ennyo abaana ye alowooza obeera mu mbeera embi kwe kulaga omwana buli kayisa kwe kulaga omwana nti olaba ne neighbor akola bw'ati naawe okola bw'oti nedda kwe kuddayo omwana wono n'oyogera naye n'omugamba wadde embeera mbi saagala te nkulabe ku luguudo nga weetunda wadde embeera eriba egaanyi saagala nkulabe ng'osabiriza kubanga naffe tulina embeera gye twakwiramuko nga wandiyagadde okugenda ewa neighbor osaba omunnyo ne mami n'akugamba ati naye omanyi I think kibeeko wekikoma oli ku munnyo fe okukukwata nti osabye ogende saba muliro otya omuliro bagusaba osaba omuliro osaba ekibiriiti otya ekyoto kyawamwe kyali kizikira ekyowaffe kyali tekizikira nga kizikira ki bwe muba temuvumbiseeyo lumonde mulina okuba nga emmere eba esigaddewo mugitadde mu ssaaniiko ne mugiteekayo waggulu ng'ekyoto kizikira kiti so kyengeza kugaa nti baateekangawo layini eyo gyotalina kukosinganga nti omuzadde oli bwe yasanganga omwana wagundi ng'aliira mu kkubo ng'ali atambula oli ajja kujjamu ge munaye nno gundi namusanze ali bw'ati ne bw'ati gundi namusanze n'obulenzi nabasanze bakola ABC mama mukyalo kyammwe ng'akusanga takulinako luganda ng'akubirawo ng'akwokyezaawo najja nakunyumizaako emboozi ewaka waffe twagenda okuwuga mu ddaamu kati nga waliwo abajja okusenawo amazzi naye omwami yajja ndooza n'akiraba ogwasooka n'asooka n'agumamu ne bwe twamulengera ne tudduka ogwaddako yajja asooba mpola n'akwata engoye zaffe n'azitwala
fena ne tsigala nga tuli bwere ndi mukuba kufana nyabira kuva ku dam mpaka waka ngutide nga tusiwuse mugundi twaitanga mufamu nga tugenda bulungi wakawali naye bazade bafe bayite baliyo nga waliwo omukyala atukuma nga mukaga musanva naye nkubuulire kumboko ze bankuba kumboko ze bankuba sobola tewali kumboko ze bankuba sinza kucheralira abazadde ba bokusulayo obuvunanyizibwa bwamwe oba n'ebintu byemukole waka biretedde abaana bano n'okutandika ebiragalagala fe kyetulowooza nti obulamu buli sweet omwana akusabye yo emitwalo 10 dadi nsaba yo 50,000 ndi akuteka ko data tomanyi kikyatandika abaana bangi abazadde abali eyo abaana bangi batandise ebiragalagala ngate babitandikidde mu nyumba zammwe olw'ensonga mwasulayo obuvunanyizibwa abaana bali ku cocaine abaana bali ku miti abaana bali ku ice bali kusisha bannange mukebera abaana bano bannange mwogere n'abaana mbegayiridde abaana batandise ebiragalagala n'emize emirala so abazadde mwe mulowooza nti kikoma kumuterako data kumuterako Netflix kumuterako bintu ebyenjawulo because gw'olowooza omwana omusanyusa naye ate nga in the wrong round omwana oli kumwonoona smartphones zina restrictions era osobola okugenda mu settings n'olaba biki byenzaokuterako omwana one tabu ezo ngenda kubasaba busabi nambe singe yabazadde abaana mwagadde bakwate tabu ezo nga bakyali bate right now let me give you a perfect example of TikTok teyiro scrolling anota sanga ko basatu ku scrolls oba okoze nga tebawemula kitufu otandikira mu gugambo ogunene bwe guti ebinene bichi ne WhatsApp yenyini tuyine emikwane giwemula ngoli ekigambo kyakwaniriza nakyo mukubuuza akikubawo bwati ogulawo WhatsApp yeyo n'olyoko ulira bwobo tudde mu taxi no ama tunegawa walanoga ne mtu atukoza ati ono so ebintu ebyo bwe bito yes abana mwandi yagadde bagende ku TikTok nayo kozewo kyo kulaba nti omrestricting omwana nabanga ayogera ebigambo ebitayinna ku kubanga muli waneno muli mu kudiscuss omwana akubawo ekigambo obano nakuwa ne high five nze there is a time bad black oyo you know ansanyusa I never to be akola no labangali off but at the same time nga muzadde yagena na ku Snapchat yeye mabega ko na psycho story yo mwana ashe techali nchali chiseko nya chisayo nga unogamba che chiseke na kunga bili omwana yajja nga mu inbox yenga ba mwana na ganze byokola binsanyusa banango nyumira kati agenda following up okulaba omuntu oyo muntu chona ampereza ebintu bebityo amwereza message because probably yeah like yalinga azidamu ezaba mbala banga noza bamwanya nyo bali interested or something ne mbera zinga bweziri ngaddamu agenda realizing amubuza nti oyina emyaka emeko mwana ambwire emyaka nga mito era kye yakola nanoonya omwana oyo rather nanoonya omwana namusaba mwe namba y'omuzadde we nga wanefula nti ayagala kwogera namuzadde paka yayogera n'omuzadde era amala okwogera naye ne bakikwasagana naga naye omwana lwaki ali ku Snapchat because abantu beyambula abantu babeera ku Snapchat nga bali bwere yes mulimu app ezo nga app ezi restricting abaana naye gwe solo ki restricting because mu community yaffe right now we basinze okweyambulira ate ye Snapchat yes okitegeera so lwaki omwana omukkiriza okubeera eyo n'akola byagala okukola monitoring ako byakola online yes byakolera mu simu ne waka abazadde nekya katono nnyo balina akantu kano kebeefuula mbu nze omwana wange okimanyi yanjigiriza ne WhatsApp omwana wange no munaye data bwaba aweddeko yamutekako ye aloza it's a privilege olw'okuba omwana yamusinga okumanya technology which is okay faayo bufi okumanya biki byakolerabuvunanyizibwabwo kubanga gye mulaga ogenda kwesanga n'omwana yatukoledde zi app ate ffe kwe tweyambulira n'okubanga naye ojja kugwa ku bifaananyi byo ebyobwerere owunge era bajjabira nga tuli ku kyobwerere nga tunabagenda mukumulamu yesi mubadde waka mubadde mweragalaavu buli wamu obugoye oluusi obadde okomawo akalega n'okasuula eri akapale n'okasuula eri because oli mu nyumba weka probably n'omwami wo kati engeri abaana gye bakomyewo twezze kwekomyewo jjayo ku bitishi ati ebyo wali wasuula jjayo ku bireesu ku bisweta panti kuderaanuma bw'oyogera ku ekyo ekintu abazadde abasajja tutulinde nnyo oluusi abakyala tubanenya because nomali be batera okweyambula nga be baagala abazadde abasajja mulina obuntu oviireyo mu bokisa eno layini eno because ndi shuwa esawe nabaana tebali ku tv tebali mukulaba nzikiriza nti gwe omuzadde gwali mutulaba olw'obudde bwe tukoleramu programu eno yakasukali kati nzikiriza nkunnyonnyole layini eno esala oba
bayita bate kigambe ekyo kinene eneringa abasajja eyo vi esala nti naye abala boxa naye babweti wansi wano wasaze mulimu n'abasajja bangi newe ba mu office nga bwakugira bwati na kinalamu katono nnyo line ya mabega erabika kati newe sanga chesitaza omwana mubere wakera nawo chara wa nakuba obufana ina gamba katyo bwe yinga mu butufu line ene erabise ye mabega muno omwana labira dala dala shape yo yenyini ngabweli kati how do you explain that necho kubiri boxes zote liyo box anti yeli tight weight ziregeza amuko wano nonya ye ziregeza ezisinga ziregeza ezine ziringiza ye boxa kati ero mtu agenda tula shafa za shafa sizima sizirabanga ko inaza yamparao nti omuntu ajja tula otude real omusajja omukulu ovoti amtsenga abana we bali no jira mu boxa otude boxa zote zibera ko zip zibera ko bupesa babera obusinga bwakutuka edda nolabye ebintu bwana wachi nzitunda kutanziti nzitundera nzikuza katukale kuserege muva era abagalo zigula baje bazigule Erero akwechikide. Bukama katono nyami.